Okay, tuliku lifestyle, mwe bala kadde kemtuwa, muri mutya mikono changi, batumideko buli omuwoli. Mwe bala kadde ko wayo ngugobera lifestyle. Muna Uganda mu nsimu otambulira. Thank you so much for your subscription. Thank you so much for your time. Okay, katugende ku mchala eyalese mberebezi mu bulamu bwa nebigawo byogedde mu bulamu bwa Tanasha Donna. Omchala Tanasha Donna gwe yevuma up to now. Week tadana kweza week okuva Tanasha lebamugoba mu makaga Diamond Platinum. Ngo mwala banyikidwa nga Malaika Salatis ono dance okuva mu Australia atenga muyimbi ali mu video gye bayita JJ. Ya kaimba kabaita jeje, kaimba kalunji, mwane na zinyama zina by the way. Ngato inza kutamulia, ni wawelani. Ni yale sobo zibu. Chika ambibu mwano na wade mkwano nyo. Gwa Tanasha Donna. They've been good friends. Kubanga wade nga jama kagawe. Nenga Tanasha manyi, business partner na dansa na bidala. One ya mwise mabiga wati. Na mwisika kumisajia. But, tende seada ya manokulia mkwano jia wakazi be. It's common. Neba hamisa mbeto bachi facing. Haba mkubakaza bali kulisti ya Diamond Platinum. Bali ba mikuano. Baba kuwagano msembeleza chari yu. Tichimugana tega chibatu. That is Diamond original. Kakati munange. Omwana omuwala ono. Ono yali on the spot. Okubanga ya gobeseza Tanasha Donna. Mwaka. Banone Diamond utokele bali mu America. Bagenze mu America. Bagenda kumwana mwezi mulamba nga bali bonna nga bakola European tour ono mwana omwala Salatisi ne Diamond Platinum. Secondly, emabega ko balinga apepe yapo na mizinga bizanziba nga ne video ya JJ tena bakolebwa ono mwala afuddeyo ni yegana Diamond nabaga amazima tufugali nti nze siri mukwano ne Diamond era sagala Diamond era ya mweganye kati omwala no Salatisi ne obayegana ta Diamond. Walo bido to sapwe gana abantu nga yali ane omukubachi yali we masepeto oba misamo peto omukubo yafunira olubuto mu video nga fixen bali bali kaimba ka Salome sika kaimba ka Salome ako bali bali mukola kaimba ka Salome video scenes dema na ingizo mwana munda na amulira ni badanga ilubuto omukubara yamfundisa obuto muchi mu video ya Salome. Then ogenda kugobera nga abala bonna bayagadde babadde close mu project ze babadde baana bali video vixen mu bintu bye onfuna babadde mikwano gy'abakyala be awaawo era industry ebadde bwetu bwetu mubona bayagadde kuli konti ona akola mu katale atunda nyaanya obona omusawo bonna bali music industry kitegeeza mu abadde atambulira mpola ka there's no way bonna nga kakasa bantu nova ni wegana nti gwe toli mu love na Diamond Platinum. Nga oli almost wa kumi kubachara wada ya gara. Nenga muna abasingo uunji abagadde mu scenario yemu jiwajidemu abamu mfuna. Kati unafudio na agamba abantu ndieta limu lafu na Diamond takenda mua gara bijivichi. They just doing business. Nga abasoka quite a number of them enkola gana ya wen Diamond yava kumilimu almost na wejikulese. Kati how do you confirm ili agwanga tukune Diamond tewali wankola gana. So onobego tebuguli ya vudo na vyegana ni yekula disclaimer ni yaba ntubaga nyochikiriza na fetuswa chikiriza gaflaftio okujako abazungu baga ma time tells olwenu lechisera tujalaba obada na toli mkazi we ngao vyegana oboli mkazi of which nitanashi okudu kamaka akusonga mwengalo kati uda jicho nyonyola but of which this is common aliensi abantu kwegana vana of course afana mwengana zezeze ogeno kumaliza ngabali mwebanyoko nga mtugobelida tubade ku lifestyle mbere mu nyumba.